Mulinnya lya Pati, linnya lya Mwana, n'eryammwe mutuukirivu. Amiina. Mwasuze mutanno ab'oluganda. Mukama abukeesezza, atutuusizza ku nkomero ya wiiki yaffe eno ey'okutaano mu budde obw'amazuukira, anti leero lwa mukaaga. Ennaku z'omwezi ziri 13, mwezi gwa muzigo, May, omwaka 2023. Leero n'ab'oluganda baagalwa. Twagala okwebaza omukama oyo, lunaku lwa byafaayo leero. Anti munnange nyaffe bikira Maria lwe yalabikira abaana abo Lucia Francisco Atene Jacinta eri Fatima. Nja kukyogera kokko. Kale nno omukama atuwadde ekigambo kye ky'olwaleero tukyebuulirireko. Amasomo g'atuwadde essomo erisooka livudde mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume omutwe ogw'ekkumi n'omukaaga olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'ekkumi. Mu nnaku ezo Pawulo yatuuka e Derbe ne Listra. Waaliyo omuyigirizwa erinnya lye Timoteewo, mutabani w'omukazi Omuyudaaya yali asomye naye kitaawe nga mukaafiiri. Abooluganda ab'omu Listra n'ab'omu Ikoniyo nga bamwogerako bulungi. Pawulo n'ayagala okutambula naye, n'alyoka amuddira n'amutayirira olw'Abayudaaya abaali mu kifo ekyo, kuba bonna baali bamanyi nga kitaawe mukaafiiri. Ne bayitaayita mu kibuga ng'abakuutirira obutakwata okukwata ebyamazima ebyateesebwa abatume n'abakulu abaali e Yerusaalemu. Bwe kityo Ekereziya ne zinywerera mu kukkiriza buli kanaku nga zeeyongera omuwendo. Naye bwe baali bayita mu Frigia ne mu nsi ye Galasiya, Mwoyo Mutuukirivu n'abaziyiza okuyigiriza ekigambo ky'Omukama mu Asia. Awo ne batuuka mu Misia ne bagezaako okugenda mu Bitinia, naye Mwoyo Mutuukirivu n'atabakkiriza. E Misia baayita buyisi ne bakkirira Troas. Awo ekiro Pawulo n'abalabikirwa n'alaba omusajja w'e Macedonia ng'ayimiridde awo nga bw'alaajana nti, "Jangu otuyambe." Bwe yamala okulaba ekyo, amangu ago ne tuteesa okugenda e Macedonia, anti nga tutegeeredde ddala nga Katonda yennyini yatuyise okubayigiriza evanjiri. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebule ne Zabbuli 91 ennyiriri olw'okubiri, olw'okusatu ate n'olw'okutaano. Ekiddibwamu kigamba, "Ensi yonna mugulumize Omukama, ensi yonna mugulumize Omukama." Evanjiri evudde mu Yohana omutwe gwe 15 olunyolo 18 okutuuka ku 21. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti, "Ensi bwe bakyawanga mumanyanga nga yasooka kukyawa nze. Singa mubadde bantu ba nsi, ensi yandyagadde ekyayo. Naye olw'okubanga temuli ba nsi, anti nze nabajja mu bantu b'ensi, ensi kyeva ebakyawa. Mujjukire kigambo kyange kye nabagamba, omuddu takira mukamaawe. Obanga nze banjigganya, nammwe tebalema kubayigganya. Obanga baakwata ebigambo byange, n'ebyammwe tebalirema kubikwata. Ebyo byonna balibibakola olw'okubeera erinnya lyange, kubanga eyantuma tebamumanyi." Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Bannange, Omuganda agamba nti, "Kibuyaga agwe mu lusuku, kamunye agwe mu nkoko, nze ngudde kukama nsukira." Anti ko kalwana na bigambo, naye ate empogola iyo erwanira mu ttama. Awo nno liiso ddene oyo mutendereza, oyayisa amazzi mu ttaka munaye ne gatalumira, ampanirira mu kintu kino. Njagala okwongera okubaaniriza, anti twebulira ku kigambo ky'Omukama. Olunaku tulutandike bulungi, nga tutegedde bulungi liiso ddene bajja okutuyamba okutuukiriza bino bye tuwulidde mu kigambo kye. Kale nno mutuule entende, muterere bubya, obuwombo bwewunzika. Nze wendi nnyo ng'ekibuga ekikuma empindi. Munnange, tusobole okwebuulirira. Omukama ayagala tubeere abantu be. Ate bulijjo tuzze tusoma mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume nga twewuunya engeri Omukama gye yasobozesa abatume okuweereza nga temuliimu byakwekuluntaza. Bonna nga basitukira mu ng'eyatega ogw'ekyayi, baalina okukkiriza okw'ekika ekya waggulu. Kyokka era nga bagamba tekiswa ekisala obulungi kye kikuwa embikka, ne Katonda omulimu
yabasobozesa okugukola kubanga ye kennyini yabawa amaanyi yabasanga bakkiriza era nga mu bo balina okukkiriza. Tetugaanye ebisoomooza byaliwo. Era tetusobola kugamba nti bo okukola omulimu nga tugusomako mu butuufu nti kwali kumenya mujenje kalu nedda ebisoomooza byaliwo naye kiki ekyabayamba kwe kukkiriza okw'amaanyi okwo kwe baalina nga bakkiriza mu Kristo omuzuukivu. Kyekyo naffe kye tulina okwesabira naffe tukkirize mu Kristo omuzuukivu. Ebisoomooza tebijja kubulawo. Yesu akyogedde lunye mu vanjiri n'abajjukiza nti mujjukire ekigambo kyange kye nabagamba omuddu takira mukama we. Era n'oli atumiddwa tayinza kukira oli yamutuma. Bannange weetuli, Muganda agambe kwata omwami tereka muganzi. Yesu Kristo bye yayitamu naffe tugenda kubiyitamu. Neffe kye tulina okumanya nti nga twekutte ku ye nga bazze atugamba mu Yohana 14:15 y'omuzabbibu nga ffe matabi ebintu bijja kutambula bulungi kubanga ye atusobozesa. Ebisoomoozo naye binaabaawo abooluganda tujja kwongera okubivuunuka. Anti Omuganda agamba munnange enkuba okuyinga ere kugamba eremesa empungu okweyanjuluza ate enkuba eyinze munnange yeyo ebunze gwatiro. Ebizibu bisobola okubaawo naye njagala okubakakasa ng'omukama waali tujja kusigala tuli bawanguzi. N'olwekyo mbakuutirira nga Yesu bw'atusabye tumanye ki kye twafuuka. Tuli ba mukama yatulonda, yatujja mu bantu b'ensi, ffe tetuli ba nsi. Agambye singa mubadde bantu ba nsi ensi yandyagadde ekyayo. Naye ensi kyeva ebakyawa kubanga nange yankyawa. Bwekwata ebigambo byange n'ebyammwe eribikwata bweba yankyawa nammwe eribakyawa. Yesu Kristo ebigambo bino byayogera abyogera abyekakasa. Waliwo tujja okubeera ng'ensi etufuddese kiwuka kitaluma yente y'abato nga buli omu gyagala gyatuzza batufuddese kaswa akampi bwe buzannyiro bw'endiga naye oyo anyweredde mu mukama omukama yalwana entalo ze. Bannange bajja kutuyisaamu agengege tegeeza amaaso oluusi batujoge ng'oli bw'agamba nti onjoze okukira oli akubuulize ewala. Bannange Omuganda agamba aweeka atali wuwe munnange amuweeka aseeseetuka. Ewamu bitukubako bijja kulwa ng'oluusi engeri y'okubirwisaamu yakwagala kutujja ku mulamwa. Naye abooluganda baagala tujjukire Omukama ky'agambye. Agambye nti tetuli ba nsi, ensi yandyagadde ekyayo. N'olwekyo wabaawo okusoomoozebwa tumanya tiwaliwo oluusi amaanyi ag'omulabe naye Omukama ajja kutuwanguza. Kale twesabire Katonda atuyambe ebintu bino tubitegeere bulungi naffe tubeere ng'abatume tunywerere ku Mukama, tunywerere ku Mukama awatali kutya. Kale nno singa tunaaba tutidde oba oli awo tujja kulemererwa. Ne bwe tutatya nga twekutte ku Mukama ebintu bijja kusoboka. Tulwane bwezizingirire amazzi munnange bwe galwanira mu nsaka tusobole okubeera nga tubeera bagumu ng'abatume bwe baali. Kituufu ng'abatume bwe baali ate bwe tutuuka ku buwanguzi tuleme kweyibaala. Anti bagamba nva nnungi tezirwa kugaga. Omuganda agamba tutuuse mu lyaffe eddemeezi munnange yeerabira w'anaali ekyemisana. Oluusi ebintu bigenda obulungi tumanye okwerabira. Kale nno tusaba Omukama atuyambe eriiso tulikuumire ku ye. Amasomo gano nga bwe tugawulidde kati essomo erisooka tuyinza n'okuggyayo omulamu omulala nagwo tugwebuulireko. Tuwulidde nga abatume bano bakkirizanga mwoyo abakozese. Pawulo mwoyo ng'amulambika yakolanga bingi naye nga mwegendereza. Batugambye bwe yatuuka e Derebe ne Listra waaliyo omuyigirizwa erinnya lya Timoteewo mutabani w'omukazi omuyudaaya yali asomye naye ate nga kitaawe mukaafiiri n'amukolamu omulimu mu bumpimpi okukakana ng'amufudde wuwe. Batandise okugenda naye nga bayitaayita ayigiriza ekigambo. Naye mbagambye tuwulize nga mwoyo mutuukirivu. Pawulo yayita mu bifo bingi naye nga mwoyo mutuukirivu yamulambika. Daaki ewamu ng'amugaana ewala ng'amugamba genda maaso. Naye waliwo gye tuwulidde gy'amugaanye n'amugamba yita buyisi. Kaakati ate n'alabikirwa ng'omusajja ali Macedonia alaajana ti Pawulo jangu otuyambe jangu otuyambe n'alyoka ate obwanga n'aboolekeza e Macedonia. Kakati era afundikidde agamba nga bategeredde ddala nti Katonda yennyini yali abayise okuyigiriza evanjiri. Mu mulimu gw'Omukama ogw'okuyigiriza evanjiri
waliwo okwebuulirira ne tuwuliriza mwoyo kyatugamba. Ekigambo ekyo kikulu nnyo. Mwoyo bw'amala okutulambika, awo nno ne kye tukola oba ne kye tuzzaako kitambula bulungi nga tuwuliriza mwoyo oyo. Jjukira nakugambye nti ekiswesala obulungi kye kikuwa embikka. Kakati nga tulina okukkiriza mu ffe era nga tweteeseteese bulungi, mwoyo oyo ajja kukola bulungi. Kwegamba mu bumpimpi nga tuguliddewo Mukama emitima n'okuwuliriza ky'atugamba. Ne bw'obeerawo ng'ogamba nze nkola binnyumira, omulimu gujja kubeera muzibu. Wazabuli agambye ensi yonna mugulumize Omukama. Mu bino byonna abatume bye baakola, tetuyinza butagulumiza Katonda. Naye yatujjukiza kimu mu vanjiri n'atugamba, bane temuli ba nsi, nze nabajja mu bantu b'ensi. Kino kitegeeza tuli nkokonjeru eteekweka kamunye. Ebintu bingi nnyo bijja kukolebwa naye n'omulaba atunula. N'olwekyo twesabirenga nnyo tunywerere ku kituufu, Omukama nga tetumuggyako liiso, omulabe tumuwangule. Tumuwangule kubanga naye alwana okulaba nga ekigambo kya Katonda tetukiyigiriza. Kakati nno bwe tuba nga tunyweredde ku Mukama, tujja kusigala nga tukola omulimu gwe. Kyekyazze atukubiriza mutwe guno gwennyini ogw'ekkumi n'ettaano Yowaana nti ffe matabi, Yesu Kristo gwe muzabbibu. Bino byonna okubitegeera n'okuwangula obukodyo bw'omulabe, ffe tulina kwekwata ku Yesu, ekkubo, amazima era obulamu. Nga mu kumunywererako tujja kusobola okubala ebibala ng'abatume bwe babala ebibala. Awo nno tugundire mu kwagala kwa Kristo wamma ddala, ngera bwazze atugamba n'ekitwagala kyonna okusaba tukimusabanga mu linnya lye n'akikola. Naye akikola tumaze kubeera babe ng'era tukakasiza nti tuli babe. Kale nno twerinde ebinaagenda obulungi, Katonda tumwetere n'ekitiibwa. Naye nga naffe tunywerera ku ebyo Omukama by'atusaba era nga tulemerako. Nabagamba Omuganda kyagamba nti semutunno gwambwa, munnange tegukulobera kumalawo ky'olya. Ebizibu tebijja kubula, naye ffe tugambenga kimu nti omwogezi mutambuze bwako waasirika. Ffe tunywere ku kituufu tugende mu maaso. Njagala tusabe ennyo nennyaffe Bikira Maria atukwatireko. Bannange buli lwa mukaaga lwalwa nnyaffe Bikira Maria, ate era okisalidde mu ntamu amasiga ye n'ebeera envubo lunaku lukulu mu Ekereziya. Nga tujjukira nnyaffe Bikira Maria yalabikira abaana ab'e Fatima, abaana abo mubamanyi bulungi ne bwe sidde awo nti kubabanyumiza nnyo. Abaana abo Lucia, Jacinta ate ne Francis mubajjukira bulungi nnyo. Mwaka gwali gwa 1917 nnyaffe Bikira Maria n'abalabikira mu kifo kye Fatima kaalo kalinaanyi kali mu Portugal. Kakati ye balabikira emirundi nga mukaaga okuva mu mwezi ogwa May nga 13 okutuuka era nga 13 mwezi ogwa October yabalabikira. Naye ng'obubaka bwe mu bumpimpi bwali bwakulaba nga agamba abaana bano nti tusabire nnyo obukristu ensi esobole okubeera nga yeegayirira olutata, ali n'okulaba nga abantu tukyuka tuve mu bwonoonefu. Jjukira era kyali kigendereddwamu okulaba nga kugamba tusaba sematalo yasooka ggweewo n'okusabira rashi ekyuke bingi. Naye nga mu bumpimpi prayer and conversion, essaala okwegayirira ali n'okukyuka kw'emitima, tubeere abantu abakyuse tuwulize Katonda kyatugamba. Nnyaffe Bikira Maria kye yali atukubiriza. Kale nno twongere okwesabira ebintu bitambule bulungi nga nnyaffe Bikira Maria atuwolereza Katonda waali ate ne mwoyo we gwe yatulekera ali mu ffe, ebintu binaatambula bulungi. Ntumiddeko nnyo ba Lucia, ba Francisco ali ne ba Jacinta. Nnyaffe Bikira Maria otusabire. Mirembe Maria, ojjudde ennema, Omukama ali naawe. Weebwa omukisa mbakazi bonna n'ezo mwana w'endayo ne wa mukisa. Maria omutuukirivu nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi kaka ne mukaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Bane mbagaliza wiikendi ennungi, mbagaliza omukisa gw'Omukama mu byonna. Katonda oyo atunywereze mu kwagala kwe. Ffenna tubeere ekitangala kya nsi, tulwanire obutuukirivu, tuzimbe obukristu. Anti atugambye tetuli ba nsi wadde nga tuli mu nsi, naye yatulonda n'atufuula babe. Ekyo nno kikulu nnyo okujjukira n'okunywera mukwano gwe nga twekutte ku ye Mukama waffe Yesu Kristo omuzabbibu nga ffe matabi. Awo ebintu binaatugendera bulungi. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paati ne mwana nimwe mutuukirivu gubakeko gusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Kato Ssemwogerere kuva eka mu kya parish, mweraba.